Bannange kiki ekitta abaana nga bakatuuka e Uganda? Bankuba kyeyo kati abasinga olutuuka e Uganda ng'afa. Buli muntu yenna yeebuuza kiki ekitta abakyala bano? N'obeera ku ddungu n'okola emyaka 4, n'okola emyaka 2, n'okola emyaka 3 oba emyaka gyonna gy'oba okoze nga tolina buzibu bwonna, naye olutuuka e Uganda n'olwalamu omusujja oba omutwe n'ofa. Ate munnange bafa endwadde ez'ekisaazisaazi, mugongo, yalwadde omugongo n'afa, yalwadde omutwe, simanyanga musujja, bamututteko mu ddwaliro katono n'afa. Buli muntu yenna yeebuuza ekibuuzo ekyo. Omuwala ono ayitibwa Sonia. Bw'oba abadde omanyi Sonia ku TikTok, abadde atera okukozesa Sonia oba Silent Mama. Omukyalo ono gw'olaba. Omukyalo ono yatuuse e Uganda ennaku 3 n'afa. Nnaku 3 yalwaddemu awo katono, bamututte mu ddwaliro nti afudde. Kyokka ng'abadde amaze Dubai emyaka 4. Emyaka 4 agimaze e Dubai nga talina buzibu bwonna. Waliwo abamu abeebuuza ekibuuzo nti bwe tuba tutambula abatukebera ne bakukebera okuva ku mannyo mpaka ku bitundu eby'omunda, buli kimu ne bakifeffetta ne bakukebera era nga batwala omuntu omulamu. Kati abamu beebuuza ne bagamba nti lwaki omwana bw'amalako kontrakiti ye era tazibwayo n'addamu n'akeberebwa oba akyali mulamu nga bwe yatambula, nga bwe yagenda. Kambateyo wano eno, Mr. Henry Muwonge abadde yeebuuza ku kintu y'abaganda bange ku nfa ya mukwano gwaffe ono. Nina ebibuuzo bye njagala neebuuze. Bw'oba oli nkuba kyeyo naawe weebuuze ebibuuzo bye neebuuza. Bw'oba olina ansa ogintete mu comment section. Lwaki bwe tuba tuva e Uganda nga tujja mu nsi zino batukebera? Lwaki bwe tuba tuva e Uganda tugenda ku medical check-ups oba medical tests? E Uganda ne batukebera ne tuvaayo ne tujja ne mu nsi zino namwo ne batuzza ku medical. Baba bakebera biki? Kaakati wuliriza, nze tewali kintu kinnuma nga bantu bano ne batujja e Uganda nga tukebeddwa bulungi nnyo ne tukola ne tumalako. Ffe ne tudde e Uganda nga tewali yadde we bakukeberedde. Kankiddemu percentage y'abaana efa. Mr. Henry Muwonge nga bw'omuwulidde naye yeebuuza ekibuuzo kye kimu, ate abantu bangi nnyo beebuuza ekibuuzo kye kimu. Simanyi butya bwe tugenda kukola bankuba kyeyo kubanga gye tukolera ku ddungu okufa kuyitirivu. Kyokka ate nayo Uganda gye tugamba nti tukomyewo ewaka tuwummulemu, ate nayo okufa nako kuuko kutandise. Emabega eri bannayuganda baali nga batono nnyo abafa nga bakomyewo ewaka. Naye ensangi zino oba ennaku zino beeyongedde. Kati abamu bagamba nti oluusi bubeera butwa, babosi babo bawa mu period eno esembayo nga bamanyi nti bagenda kukota kudda wammwe, oluusi ne bakuwa mbu obutwa kubanga Abawarabu bano ebiseera ebisinga kusasula ssente ze naye nga tayagala obeeko kyozikolamu. Kati alaba emyaka 2 oba 3 gy'omaze ewuwe, asuubira okuba nti akasente kakuwa bulijjo okakuŋŋaanya n'ayagala at least oleme kweyagalira mu kasente ako. Kati ate abamu bagamba nti kirabika abantu bano abatuwerokaminga nga twakatuuka e Uganda balabika abantu abo nga be balina bye batukola mosi naddala abantu be tuba tusindikira ssente. Kati abamu we bati we bagamba mu butuufu tekinnaba kubanga kitegeerekeka, wabula nze kyenyinza okugamba ba sisters ne ba brothers abali eyo nga oli nkuba kyeyo wonna kati tandika okubanga weegendereza nnyo kubanga osobola ofiira ku ddungu, basobola okuweera obutwa ku ddungu n'odda ewaka n'ofiira eka. Ate oyinza n'okutuuka ewaka oba oli awo nga nayo yennyini ebadde yabatakwagaliza nga tebaagala osanyukire mu ssente zo, nayo ne bakuweerawo obutwa. Bannange kati akatwa ne Uganda kasuuse era bakagabira ddala. Era bw'otuuka e Uganda weegendereze nnyo ani akuwa ekyokulya ani akuwa ekyokunywa.
naddala abantu abakimanyi nti obadde Bulaaya oba obadde bweru. Kwegendereza. N'ekirala nze kyendaba nti tusanye twegendereze nnyo abantu bano be tusindikira ssente. Omuntu ng'omusindikira ssente tomubuulira lunaku ki lw'ogenda kudda waka era tomubuulira mwezi ki gwe gwabo gwe akulabira awo ng'otuuse. Ate era olutuuka tomuwa waazi yonna agamba nti yeeyongerayo waba yabadde atereka ssente zo zimusabirewo mu nfo tolinda mbw ate akugamba enkya oba luli kuba omuntu abanga abadde atereka ssente zo zibeerawo. Abatasobola kukozesa ssente ezitali zize lwaki oba ozikozesa nti ate nninde mpaka lw'onoozifuna oba onkuweemu time. So biri awo naye nga mu butuufu kikulema okutegeera ekituufu kye ki. Naye kati kubeera nga twegendereza nnyo gye tukolera ate newa gye tutuukira. Ekirala bw'oba okimanyi nti contract yo eggwako ogenda kudda waka tandika okwegendereza ddala singa oba obuzayo emyezi 4 oba emyezi 6 tandika okwegendereza biki by'olya. Bw'abanga boss uli abadde takugulira kintu kukijja bweru kyakulya n'akikuwa ate kati akireeta kuba contract yo eweddeko biggwako mukwano weekengera ebyokulya ebyo lwaki abikugulira ku last. Luli abadde nga n'emmere agikulyako naye kati alaga nti akuba ebitanye emmere agikuwa buli ssaawa. Beera nga weegendereza nnyo ekyokulya kye bafumbyawo ng'olaba ne bakijjula ng'olaba lya. Ekyokulya kye bajja ebweru bwe kiba kisoboka tubyesonyiwe naddala ng'omalako contract byesonyiwe. Bw'ogezaako okulaba mukama wo ng'akukuta akuwaawo ebyokulya lyaba abadde takuwa luli emabega mukwano salamukko ku pressure tandika okukanulira ddala eriiso kubanga kati tetumanyi kituufu kye ki. Bye ba mikwano twebeereremu nga bankuba kyeyo. Mukama bampere nnyo omukisa ate tusaba mu butuufu omubiri gwa muganda waffe Sonia Mukama amulamuze kisa. Obirowoozaako n'amazzi gano era nga gakuyitamu. Mubadde balabi balungi bamikwano nkusaba gwenna aneeyuzeko olunaku olwaleero nga tonaba kubanga osubscribinga bambi bw'onkoonera kagambo subscribe obeera onkoledde kyamaanyi ate gwa likinga n'okomentinga onzizaamu nnyo amaanyi. Mukama bampere nnyo omukisa tusinkana ate mu videos eziddako musibe bulungi musule bulungi mweraba.